Oba bakolera government. Nani nange nambe njebuza. Live yo kubabadde nga basomesa ebyo byokwambala omusolo. Kwabaddeko 1.5 viewers. Nga totaddeko bali ku for you. Kyebagamba okwobwe bonabona kwabuzeeko omuntu atambuza ebintu ebyo kubituusa ku gwekikwatako. Abaana balina n'omuntu abasasula. Ne ba government officials babeerako. Nkugambye ne bamugamba n'okumugamba mbu kati kyusa. N'alyoka atugamba mbu amanege gayingira eno naye mama amanege gwe gayingira nga wabadde watini. Tegeenyega. Kyokka bagenze ogajjayo nga galinga ga nkima oba bagajja ku nkima. Fune bagafuula ga kyuma banaye nga bwogala. Naye nga abaana abo singa babakwata ebyokuddamu mbu bali mu content ssebo yo si content kati we bituusa batandise n'okujjayo ebikola babiraga abantu babalaga ne gye babitunda ne gye babitunda ne babuulirayo abantu oyo takyali content ssebo bwabanga content kitegeeza ne silver yabadde mu content wano isikulimba oyo asuse ku content baana mmwe naye oba banaye abaana balaga wana yenze kati Uganda sikyajeewuunya nyagwe Denno batugambye mbugo yatwalidde oli omwana mmotoka ku ssomero. Mbogo ya jituta wama. Toko malize wana basiyazi tude kuchilala. Anti omanye chipaka stimpu wanja kubwa nchiali yaunga banga amba katikola kaa kofi. Ate ndino olugambo lungi. Nemu somesa wange mulabi ya kukwe ya poti. Nga bamwe bazo kwa agala kimulavu na ate gana. Zentide no kutia. Yo video jira mianjikusha yali ingedo. Erabo vakula ivugendo ojikebero seke. Nkugambye musomesa abade kwa airport ne bamu na mchala namugamba I know you namubuza wategero tia. Mbuko ali girlfriend wo muchotala wenko myo tegera. Girlfriend cho muchotala. Kim love. Ya muchotala. Toma yiti yaita muchotala. Nze mbada subi na musomesa okwega na tisibi tufu na yasidi sabu sidi si musomesa jyotu kozi kari mufuze achikuwa lefuta center na yesi chiuwa chila vika kimu lavu alina kurashi kumusomesa na ye musomesa tasubo la kubiko levi musomesa mufumbo mufumbo alina omuchana pasawola. Yes, so you must say, I'm well from Bilam, well from this year. Bakola content, yet a sober band, the Rakwanga Munang. Content to every second now, Shadia Ten. Shadia Chindra Joka Soche Ambazay. She's so cool. Make a watch it about Babi Samu Mutima of Yagala. Mutima Dava Yagala Night of Naya, the normal Mamweta, and Dava Yuma Mutima. Adam Mutima Vizigo is our seer, the Wagala Vizigo. Ate kati yo mutima mulunji ku lwensonga kati agonda n'ennyuma. Baagala kira bikaba nabali ke embuzi kati mutima yavaako embuzi.